emu okukulembera Uganda. Bana Uganda baba tumakula babiri mu nupu byimutegeeza bana Uganda ni nupu eri ku kino nupu bakayanira kino ebyo mu manifesto gye mwa bana Uganda byali munte bwe tuwangula tujja babulira ebifa mu nupu sebo olupapula lwa new vision newankubadde nga lwa gavumenti kampuni eyetengeredde ng'enoonya amagoba ng'enoonya profit ng'etunda era new vision tebamugaba wa bwerere abagala okumusoma batola ssente zaabwe ne bakola ki ne bagula simanyi olukiiko nupu lwe baalanga oba bayita bannamawulire ne batuulamu basobole okutegeera biki ebibadde bigenda mu maaso oba lwali lwakyama nga munnamawulire alina okugasaka bannamawulire baalimu temwalimu kubanga nalabyeko ku chairman Nyanzi ng'agamba nti there was not even a single journalist in that kaakati olukiiko olutaalimu munnamawulire omusasi yasase yamanyibwa gye yagasase kubanga ayinza okubanga yabuuza baalimu kubanga nabo boogera bibadde mu NRM abanuupu gye bataabadde ne bajja ne bakwagasa nti bino bye bibadde ekya ddondo mu lukiiko lw' NRM kaakati ebyo bayita ebyobufuzi ebyo bibeera ebyobufuzi nga ne wali vision anoonya amawulire ganaatunda ate ng'ekyabantu kye banaagula kaakati ekyo kiba mu mikono gya new vision naye katulinde kubanga olumu bwe bityo ebitandika nga babyogera kubanga nti awali omuka tewabula muliro kati omuka gutandise katutandike okulaba oba bye bawandikako bijja kutuukirira kubanga tebiyinza kwekweka tetumanyi oba kituufu abanuupu bawaayo ensimbi ze bakuŋŋaanya olw'okuddukanya ekibiina fe tetutuula mu nuupu mwami rutaya yagenda okutubuulira oba kituufu ekyokubiri ensimbi bweba nga bazisaayo nga bazisolooza bazikozesa batya era kiba kive okubuuza engeri gye bakozesaamu ensimbi ze bakuŋŋanyiza okuddukanya ekibiina ng'owa NRM yazibuuza ate kakati yawandiisa mawulire abangi abali mawulire ago banuupu abali mu new vision tewandikire NRM era okugenda okulaba nti abaali mu bukedde bano bonna baali mu nuupu kati bangi baali bakola mu bukedde ne new vision gye badduka okugenda okwesimbawo mu bitundu byabwe kati tuyinza kugamba nti omusasi w'amawulire oba omuwandiisi nti NRM kubanga olupapula lwa gavumenti mu shareholding naye nga balulimu nebye bawandiika babeera ne editorial board nangiri kiki baba sasema omanyi ekirowoozesa nnyo abantu ekyo nti ekisalwawo kiteekwa okuba e position ya government chief executive officer waalwo president yamwerondera n'amusindikayo agende kati for instance mwami Wanyama ye yali owamawulire wa president yamujja mu state house kabushenga n'amusebbali n'ateekawo Wanyama kati kizibu omuntu bwa tonenya muntu bwagamba nti yeno position ya government ng'omuntu akulira olupapula president yamuteekawo kino kisigala nti lwa government naye oli agirabanga mouthpiece ya state ya kibiina ekiri mu buyinza eyo ebeera ndaba ya muntu aba atunulidde ensonga yonna ebyeyogeebyo noop top bosses in a bitter split naye gwe lindo ojja kulaba kakati nupu crisis deepens. Sebo mami kadu obukyabuziba ojja kulaba Uganda agamba ojja kulaba nti owo olugambo alaba naye kimuta kuwaayiriza kwe kwongera nti ekimuta kwongeramu ekituufu twogere mazima nti ebibiina nga ne nupu mwogitwalidde naddala ekibiina ng'ekito nuupu nze ekyo sikyewuunya bwekibaayo kubanga ebintu byonna bye bakola abasinga mu bakirimu mu bukulembeze babiraba gusooka n'olwekyo tekikwewuunyisa nti babuuza accountability kubanga gwe mulundi gwabwe ogusoose omuntu ayinza okuba ayagala okumanya emitwalo gy'ataano gikola ki nze ebbanga lye namala mu palamenti nga nsubscribinga mu kibiina saabuuza nako kubanga
system nalinji sanze wonga bajizimbiddeko ekyo tikikwe wisa then ekyo kubiri NRM ngibibine bidalabyo nabyonna kyagala okuddiza ebitundu byekyafiirwa okay kibyagala n'olwekyo tewali asobola kuleka simanyi ba mukuru Dombo kino asobola tokiwakanya tewali asobola kutula ku kyaddondo n'abeera mu mativu n'ebyava mu kulonda mu Buganda oba mu Central Region kitegeeza nti abakulembeze mu kibiina kye NRM balina okukola ekyo kyonna kyonna kye basobola ku mitendera gyonna okulaba nti beddiza ebifo ebyo okay so bwe kiba ngekyo kye kinaabikomyawo so it be nze kulwana kubanga tujja gamba nti nze kantuule Katonda tulabe ng'akola ebyewuunyo Katonda ebyewuunyo abikola ayita mu bantu erote ko kubanga inacho okuttewo Bobby dayo mugamba okulusimbwa kya gambi ekisembayo kituufu yentuufu ekisembayo ku nsonga eno kituufu nti abantu bangi mu opposition bali mu enare kituufu kicho tegeeza mwe nti abantu bangi mu opposition bali mu enare substantiate tetu kitegedde ko ekinjagalo kuwo kugaziya nti abantu besimbawo kanchi nafuye ese kitegeero banchi nchigonze abantu bangi besimbawo ne bawangulira ku kadi ya nu na yenge mitima jabwe nebikolwa byabo biri mwenare era nechagulanye ku bigambo bya zayogera public icho tachiwakanya nti mulimu bayinza okuba mbambega nenganze nganze simbwa kino sikyogera nga NRM njogera ngani kubanga abadde ko n'omukisa okukolako mu bitongole bya government ebirengere ewala bangi bendabye nga bali mu NRM nekakati wendi wano bangi bemmanyi nga n'akasente akasudde aba NRM mu constituencies zaabwe bakajjanga wa Museveni kati abantu ekikeekyo tobasuubira nga banaabeera mu kibiina kyo bakuyambe ko kitwala maaso okujja ko kikolerera era nze ngamba ba mukuru tayamu abaka jambi obufuzi bine byaffe nga mwakabijjamu bumba mwagala okuzimba ekintu kyammwe mu kizimbe nga muli begendereza si buli gwola abantu ayamba David wanu era si buli gwola abantu ayamba de yellow nga bw'okigambye bw'otyo kati olw'okuba nti amaanyi mulina matono abamba dero bayinza okubera nga siba yero naye olw'okuba yero ngaziko nene ko okusinga nupu yo nebwekosebwa tekosebwa kinene ate gwojja kosebwa amanya amatono NRM inaba kabisatu n'omusobyo mu parliament gwoyina atano mu kitegeeza gwe bakujjako babiri kikunyiga ono nebwo omujjako babiri batano tanyigibwa asigala kyalina majority muki so ekintu kino ekyogga nti no NRM etabula ekyo kyo nze ne bwembeera nga nze Museveni numpa obukulembeze nga bwe nalimbusabye bwa chairman kye nandibadde nkolerera kunafu ya bibiina birala nze ekyange kikole ki kitumbuke ebyo gendo bigambe Bobby nze wa honorable Dombo obudde butogoba president wange mugezi nnyo bya bimanyi okuluka tutombadde mukisa nakamu nzija bwe konsonge nene kale kansoke uwo